bannange kitalo nnyo nyinyi ddala kitalo nnyo olw'okuviirwako muganda waffe Evelyn Lagu wangi amannya gange nze Ibrahim Mayanja abasinga bulungi naye nga tulina mutawaana naye tusaaliddwa nnyo olw'okuviirwako Evelyn Lagu abadde mukwano gwa buli omu. Ebintu ebisinga abantu balowooza mbabyogerako omuntu ng'amaze kufa, naye ebya Evelyn si byakuba nti olw'okuba nti amaze kuva mu bulamu bwansi. Evelyn bw'atyo bw'ali, ekyo bwekityo kyakola ki? Ekyo bwekityo kyali. Evelyn abadde muntu mulungi nga tasosola, buli muntu amutuukako ng'akolagana n'abantu ne b'otomusuubira kuba nti akolagana nabo, otegedde, ate nga respectinga buli muntu mu mbeera gy'aba akoze eki gy'aba alimu. So bannange tetuyinza okumusabira ekisinga kwe Katonda okumuwa ekiwummulo eky'emirembe. Wummula mirembe Eve, tukwagala nnyo newankubadde nti ogenze, manya nti emyoyo gyaffe gikyali wamu naawe, wamu n'abantu bo, okitegedde. So obubaka obusinga ndowooza tujja kubwongerako ng'emikolo gitambula mu maaso. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abakungu basabina. Kati mubale mugamba kintu era tuweemula. Omanyi Evelyn Lagu yalama n'agamba nze bwe muba muzze ku lumbe lwange mukooke. Kuba kagenda okooka ate era yagenda okuyita King Micheal kati mwana akkiriza osooka otuliye mukoona akitegedde. Nina obubaka bwenzigyeko amuwo kyagenda kubagamba aze bannange sokoloke kati bannange mwagala tusumule kati endongo bannange abamu nga tukyanyigiddwa mu mitima. Nze mbadde ndowooza nti twandikakkanyeemukko naffe kokalize nakatuuka then emaaso awo ne mbasabulamu, okitegeera si bwe kiri baganda bange okuba kati tukyaliwo bangi kale kati mwagala mbakube luyimba ki wangi andi kati mpula enolala kali mwagala luyimba ki naoba nandiyimbyemu ku lwa Katonda wangi kale bwenjagala asulawo duweba Mukama bampeera omukisa mbagala nnyo. Munjogera yalunega kyokkange yayo atumaze seba mpolampola age tusule indicator naye banaye basobo ne banyabo njagala osooka obeebaza emikolo nga gino ebiseera ebisinga abantu baba bakyamusedda, baba bayomba, baba bawemula. Thank you so much okuweesa Evelyn Lagu ekitiibwa bannange. Mwebale nnyo okweyisa obulungi ya omuntu wabaze wano mumuwa respect. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama wange King Micheal kkiriza mukama wange gye otuuse obubaka bwo naye Evelyn ategeere nti asabo ne banyabo amanyi agambe nti wa King Micheal wakabi kitalo nnyo, kitalo ddala ekyamuyimbi munnaffe Evelyn Lagu, kitalo no ddala. Era ngaffe abayimbi tulumwa timu fraternity yaffe omwaka guno tegunaggwako naye bannaffe bakola ki batugendako. So tulina naffe okwebereramu n'okwebereramu bayimbi bannaffe. Era abayimbi mwenna abali wano
nsaba mubakubireko ku Bogera abayimbi abazeeko wano ate bano abakyajja kitalo nyo Evelyn Lagu. Omanyi ffe omwaka ogusinga tubiyisa mu kuyimba. Evelyn Lagu ono abadde mukwano gwaffe nnyo era akyali mukwano gwaffe paka. Nsaba bayimbirimu akayimba ke bayita nina omukwano kuba Evelyn Lagu abadde mukwano gwaffe ate nkimanyi namwe mukagala nnyo. Tugenda kulinda Katika tugatenga lezileta wana Spice Daya. Pola. Yes. At least. Banange mukama yebazibu. Tuli wano
tukakane. Mwebale nnyo kwagala Evelyn, mwebale kulabirira Evelyn, banange mwebale butakoowa kulabirira Evelyn, banange mwebale nnyo mwebalire ddala. Mutwale enkofiira gyeke, kubanga ogirinako obuzibu jangu ogiggyeko. Mwebale nnyo. Kizibu nnyo obutayongobera oba butakabira Evelyn, kubanga Evelyn ye muntu abadde ayagala buli omu. Evelyn ensinga ekunyize obange eri ku side eringanga etakkiriziganya naawe, Evelyn abadde ng'abeerawo. Buli bwe ntulira bu message bwange ne Evelyn essaawa zino ne wemba ngamba bannange kangume. Chumi abadde. Anyway. Ekyennaku nti Evelyn abadde tayagala tumwere nga tukaaba ku lulwe, era ng'akugumya n'agamba ze sigenda kufa naye ne bwe nnaaba nfudde bambi temukaaba. Abadde musanyufu nagumye naye nga mwebale nnyo kumujjanjaba. Akayimba ka Siri Regular Evelyn yangamba okayimbanga naye nga nze muwakanya ne mga Evelyn togenda kufa. Era ejjo bangambye nti yayagadde okunkubirako ekiro naye n'agamba aka spice tukatawaanya nnyo katukaleke. Era neŋŋamba kale singa yankubidde oba osanga ne byonna bya Katonda, kubanga Katonda yagira era yasalawo. Naye ntuusa okusaasira kwange eri famire ya Evelyn, mutabani we n'abamwagala mwenna abatamukooye. Evelyn ebirungi byafunye mu kusomozebwa kwabaddemu bye bingi nnyo, naddala na wano we tuli. Era bwe yaŋŋamba nti Spice banzimbidde amaka eyo ŋŋenda ewange, nali musanyufu nnyo. Mukama Katonda yeebale nnyo. Evelyn amugye mu bulamu bw'ensi eno mu kitiibwa nga taswadde. Ate nga mmwe mubikoze mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bandi mwebale, temujjanga okwo, mwebale tubeererawo. Emirimu gyaffe girina ebizibu bingi, tusoomozebwa, tunyoomebwa. Buli omu n'akujajinga n'akutwala nga bw'ayagala, naye ate batwagala basigala batwagala, ate tebava wala bava mmwe bennyininyini. So mwebale kutubeererangawo mu bubi ne mu bulungi. Ffenna ly'ekkubo era tumanyi mmwe mwe muliva abalituziika era abalitubeererawo. Don't cry. Kubanga mmwe famire yaffe, mmwe mutufudde gye tuli. Thank you so much. Mwebale nnyo kubeererawo. Thank you.